Israeli egamba nti Iran kyasomba ebyokulwanyisa omuli drone n'omuli emizinga n'ebisindikira baka Hzbola mu Lebanon ekozesa mbu ensi bbiri ebimu ebiyisa mu ggwanga eriyitibwa Syria n'ebirala n'ebiyisa mu ggwanga eriyitibwa erya Lebanon ng'ekozesa ekisaawe ky'ennyonyi ekya Beirut International Airport. Minisita wa Iran w'ensonga ez'ebweru awuliriza omuyita Abbas Araghchi bino byonna biwakanyiza. Agambye nti byonna ebyogerwako Israeli si bituufu n'akamu. Era n'agamba nti wadde bawagira Hzbola wakati mu kwerwanako ne mu kiseera kino tewaliwo byakulwanyisa byonna bisombebwa nga bisindikibwa butereevu e Beirut oba okusindikibwa nga biyisibwa e Damascus mu Syria okwongera okuyingira mu nsi eyo. N'agamba byonna pokopoko wa Israeli okwagala okutuukiriza mission n'eddiriza eggwanga lya Israeli wakati mu lugendo Israeli lweriko olunaku olwaleero. Wadde Israeli bweto bikyagenda amaaso awuliriza nga bitambula, ye kabaka wa Jordan bamuyita King Abdallah owa Jordan avuddeyo n'agugumbula Israeli ku byonna byekola. N'egambira byonna byekola bijja kutuuka ekiseera bijja gyefuulira n'okutuuka okugaana obuyambi okutuuka mu bantu abulijjo. N'agamba ekyo kikyamu ekyannamaddala ensi ky'erina okuvaayo ogenda mu maaso ogenda okuvumirira ku nsonga zonna awuliriza munnaffe nga bwe zigenda zitambula. Ajjukira byonna byonna bitambula awuliriza weebiri, Iran evuddeyo n'egenda mu maaso okwongera okukakasa ensi. N'egamba nti obulumbaganyi Israeli byakola ku ggwanga lyabwe ku lunaku olw'omukaaga olwa wiiki eri ewedde wadde nga tebabakosa nnyo. N'agamba nti ne battu ya ladda yaabwe eyali ekoseddwa yamaze okuddaabirizibwa n'eddawo era ekola kinnawadda wakati mu nsonga zino zonnyini awuliriza nga bwe zitambula. Ajjukira nti Islamic Republic of Iran ezze egugulana n'eggwanga lya Israeli wadde ensi zikirimanyi zikola ekisoboka kyonna oba egugungo buno n'obutakkaanya okusobola okuggwerawo ddala. Israeli yagamba nti yakuba province 3 n'ekuba ebifo oba factory ekola ogibakozesanga ekola ennyonyi z'ekika kya drone n'emizinga n'ekuba ne defense system emu yonna n'egyonoona. Iran evudde n'egamba Israeli ndi Israeli bwobonga okukakasa wayonoona air defense yaffe lwaki kati ekola. N'egamba nti obuntu bwonna obwayonoonekamu obwali butonotono olwo nno bwaddaabiriziddwa n'eddamu n'ekola kinnawadda era kati bagiggyeko engalo ogenda maaso okwongera okukolera ddala. Ajjukira nti obulumbaganyi buno bwe bwabeerawo Iran yakakasa n'egamba nti air defense yaabwe emu awuliriza yafunyemu obuzibu era ne kubako n'abajaasi bana ababadde booporatinga mu kisenge we baabadde ne battibwa era wano n'ekakasa nti tebwabadde buzibu bw'amaanyi. Iran kyevudde evayo mu butongole n'egamba nti air defense zaabwe zino zonna ezaafunamu obuzibu yazzemu n'eddaabirizibwa era kati awuliriza ekola kinnawadda yazzemu n'egenda mu maaso okwongera okukakala emirimu gyonna buli kimu kitambula bulungi. Byani yabyogedde ebigambo bino akulira ebyokwenda mu Iran onene minister wa defense bamuyita Brigadier General Aziz Nasirizada ye kennyini yayogedde ebigambo bino. Nasirizada agamba wakati mu bino byonna nti air defense yaabwe mu kufuna obuzibu n'agamba nti tewali kintu kyajjiddwa bweru buli kimu kyonna kyaddaabiriziddwa nga kiva munda mu ggwanga ero. N'agamba nti naye ayan domu za Israeli Iran ziyayitamu ng'ekoze obulumbaganyi mu mwezi ogw'omunaana nga gutandika okuva olwo n'okutuuka olunaku olwaleero Israeli teddangamu kuzikola. Era ndi Amerika okuyamba okuleeta missile za air defense yali esi gye buvuddeku katono zaali za kuyambako kubanga ziri tezigenda kuddaabiriza dde okuddamu okwongera okukolera ddala n'egakasa byonna aweze nga byatambula. Iran egamba nti ekyagenda maaso okwongera okwetegereza amakubo gonna ng'eyogerakanyamu ne banywanyi baayo wadde nga banywanyi abasinga obungi bagamba nti no ekyokuddamu kugenda maaso okwongera okulumba kiyinza obutetaagisa bulungi. Israeli ekakasiza mu butongole okusira ku mawulire omwogezi w'amagye ga Israeli bamuyita Daniel Hagari bw'abadde annyonnyola agambye nti olunaku lw'eggulo ku mmande Hzbola yakoze operation ey'ezaamaanyi ku bifo byabwe ne ku nfo zaabwe ez'enjawulo n'etuuka n'okukola ennumba ku ngukisaawe ky'ennyonyi eky'amagye gaabwe okwabadde kuŋŋanda abajaasi. Ndi Hzbola abadde yambisa biroketi ne zi drone n'ebimota wamu nebyabadde bikasukibwa mu bifo eby'enjawulo omwabadde amagye era wano abajaasi 10 bafiiridde. Biroketi 15 bye byakasukiddwa okuva e Lebanon okwolekera ebifo eby'enjawulo mu Isirayiri. Isirayiri ebitundu ebimu ebiri ku kitundu gamba nga North Galilee ne South Galilee ezono province namba n'eri e Haifa abantu bonna baddukayo omwendo gw'ababundabunda mu Isirayiri bulikya bwongera okweyongera. Amawulire agavudde ku mukutu gwa Israel Times
nogwa Jerusalem Post wamu noguitibwa ogwa nomukutu gwa Chan 12 gurezenti abantu kumbi bagenda mbukadde bubiri abali mukubu abadduka ababunda bunda munsi chovolaba bantu abasingo munji baga lutaruno lukomekerezebwe omukutu gwe jed ogwe Leban baguita Al-Maidin News Agency ne Tasnim News Agency gufumira Iran wabuna omulala awuliriza guita Al-Bawaba gunazendi wakati wavudde obusungu ba Israeli okola ne bomu ezisuka 40 zesudde mbifebe njawulo mu bitundu ebyegwanga la Leban awuliriza mu kitundu ekyo mu mbeera zo kenyini munaffe nga bwe zigenda nga zongera okutambula mu kutundu ogwo awuliriza n'embeera nga bwe zigenda maaso okwongera okutambulira ddala obunkenke buno obuliwo olunaku olwalira awuliriza era obugenda amaaso bwayikiriza amaka g'abawalabu ag'enjawulo era nga buli kaseera gatetenkanya okulaba bino byonna bigenda kuggwerawo mu biseera ki na buli kimu kyonna nga bigenda awuliriza okwongera okutambula ne bwe biri awuliriza olunaku olwaliro wadde bwe bintu ebikyatambula Isirayiri yeegambye nti wadde byonna weebiri n'okusoomoozebwa kwonna kugenda amaaso okwongera okubeererawo ddala yo tegenda kukyusa mu nteekateeka zaayo zeeriko ez'okulaba nga eyongera ebiseera byebyo mu maaso okubeera ebitangaavu n'okukomya byonna ebitambula n'obulumbaganyi kumbi buli kaseera obugenda amaaso okwongera obubakolebwako mu bitundu eby'enjawulo omuminisita wa Iran ow'ensonga ez'ebweru ne minisita w'obwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia ow'ensonga ez'ebweru bawuliziganyizaako ne babaka ensonga ze boogeramu bayogereganyizaako awuliriza n'abako ensonga zokennyini awuliriza ze boogeramu minisita ono wa Saudi Arabia ow'ensonga ez'ebweru bamuyita Prince Faisal bin Farahan ate minisita wa Iran ow'ensonga ez'ebweru bamuyita Abbas Araghchi awuliriza olunaku lw'eggulo basobodde okuwuliziganyamu n'abako ensonga enkulu babadde ku lukomo lwa ssimu minisita wa Saudi Arabia mu kusooka byonna yalaze era n'okunyonyola minisita wa Iran w'ensonga ez'ebweru n'amugamba nti Saudi Arabia ne Iran wakati mu nkolagana zaabwe zonna awuliriza ku nsonga bwe zitambula balina ebigendwa bye bimu byakulaba nga bakuuma emirembe mu kitundu n'okwongera okunyweza obumu n'enkolagana awuliriza ez'ennamaddala minisita ono wa Saudi Arabia asabye yagendi mu bbanga sidde ne bagenda kusinkanamu liiso ku liiso wadde wakati mu kwogera kwabwe okw'olunaku olwabadde eggulo babadde ku ssimu era nayongera okutuusa obubaka obwa Saudi Arabia obwongera okuvumira Isirayiri wakati mu bulumbaganyi bwe yakola awuliriza ku ggwanga lya Islamic Republic of Iran ku lunaku olw'omukaaga olwa wiiki ewedde minisita wa Iran ow'ensonga ez'ebweru yatendereza nnyo Saudi Arabia n'agani mu nsi z'abawarabu eneeza abasiraamu yasooka okuvaayo mu butongole n'eraga obutali mumativu n'okuvumira byonna mu ngeri byatambula n'engeri gye byalimu mu kiseera ekyo na buli kimu kyonna nga bwe kyatambula Russia evuddeyo n'etendereza Iran omukutu gw'amawulire oguyitibwa Press News Agency ogufunye ku makya g'olunaku olwaleero gulaze nti Russia etendereza Iran Irani, Irasha etendereza Irani.